Abasawo ku ddwaliro ekkulu e Mityana bagudde ku kyokya Ssaabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja musafiri abagogombudde lwa kulagajjalira bulamu bw'abalwadde ne batuuka n'okubagobaganya olw'obutaba na nsimbi. Bino kubaawo kiddiridde kiza kasule okutwala mukyala we mu ddwaliro nga yeetaaga okulongoosebwa era nga mu kukola kino abasawo babadde bamusabye ensimbi emitwalo eziwerera ddala 40 balyoke bakolebweko kyokka nga talina wadde ekuba ennyonyi bw'atyo n'asanga okusomozebwa okw'amaanyi. Bano abasawo bwe babagobye olw'obutaba na nsimbi basazeewo okugira nga batuula ku kkubo nga bwe basala amagezi ng'eno Ssaabaminisita wa Uganda abadde ku gage gy'abagwiriddeko bw'atyo n'ababuuza ogubadde. Kuva olunaku lwa jjo bano balemeddwa omulongoosa. Kakati oyo abadde akuŋŋaanya ssente ne mugamba linnya kuvu n'enzija naye wano. Ssaabaminisita Robin Nabbanja musafiri yennyamidde olw'abasawo obutalumirirwa bulamu bw'abantu n'abalagira okweddako n'okubeera abeegendereza nga bajjanjaba abantu mu ggwanga. I came following him and we entered to see the woman. She was there and nobody was caring. She was there really in pain. You would see somebody dying in pain. Now when I came with many people because of the security I have. Ssaabaminisita embeera emususeeko n'agulira omulwadde ebyetaagisa n'amuwa ensimbi enkalu zimuyambeko ne bw'anaabanga asuusa obulwadde. Naye 40 zibadde kwaya side kubanga ebyokukozesa tubiguza 13 mu kanaana. So tugula bya 11 kanaana bakati awali akazirisa omukyala mu mugongo ne baddayo okukanona 13 mu kanaana. Ate yakulira enzirukanya y'emirimu ku ddwaliro ekkulu e Mityana, Kabenge Paul agambye nti yeewuunyizza okulaba ng'abasawo bazannyira mu bulamu bw'abantu ekikula kino era ategeezezza nti kino abadde ye takimanyiiko. This is a government facility. It is not a policy that our services are for charge. But we need to investigate as management to see who is under that. Kyokka agamba nti n'eddwaliro lyennyini lirina okusoomoozebwa okw'ebikozesebwa naddala ku kulongoosa abalwadde ab'enjawulo. On average buli lunaku tusobola okuzaazisa abakyala abawera 20 no mu delivery ne tufunayo ne scissors abalongoose on average nga 6. Okusinziira ku balwadde be tusanze ku ddwaliro lino abasawo basusse okubasaba ensimbi nga n'okwegemesa obulwadde bwa lumiima mawuggwe basabibwa buwanana okufuna empiso. Tuwadde tusonda 40 naye nga budde buno Kayondo Brian yabadde wamu yakawezaawo 20 naye nga abasawo baagala omukwatako nga ssente tezinnawera. Tulongoosa tubana kulongoosa liwana likubona wana namuleeta ku gw'okubiri kutuusa leero. Kaze wa the transport yadde ki kati nenneebuza omuntu agenda kukula atya ng'ate bansindise wano bamanyi ng'eddwaliro lya gavumenti wenaasobola okufunira obuyambi. Lino siri eddwaliro lyokka erisoose okusaba abayi ensimbi okubakolako nga mawulire gaffe tuzze tukulaga amalwaliro ag'enjawulo nga Mityana nga tuvuddeyo ne tudde embuga minisita ombezi wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda.